Vumbi weefuge. Nsaba bampe bail. Uganda versus Kalanzi. Kalanzi bwakugabana obubaka obubaka obutategeere obutakwatagana. Kalanzi Rasto nga 17 mwezi ogw'omukaaga e Lugazi mu tawuni y'e Lugazi mu Buikwe District wagabana obubaka obutakwatagana ku mutimbagano oba ku TikTok ng'obwo bwali tebutuukiridde na mbeera y'abantu. Have you understood the charge against you in count 14? Ekyakulira kitegedde. Is it true or false? Kituufu oba nedda? Nedda. Omusango bakyakunoonyerezaako. You have the right to apply for bail if you have got sureties to stand for. Nti okkirizibwa okusaba okweyimirira oba olina abajulizi abasobola okweyimirira obulungi. Oweekitiibwa omulamuzi, nsaba bampe bail. Minisita omulamuzi webale. Mwe muli banafu.